It is the final channel, be in the know. Ngabuli Joe, tukuwa wrap up yoruna kungai ruba de. Tutandikide kukuda kwa mwana mulenzi Deriki Nemona. Deriki Nemona, bafu deyo e Dubai, ngesawe no wenjogerida bali butaka wano mu Uganda. Bako mye wabano, bayi nzo kubawe wa most popular TikTokers mu Dubai. Oba ne YouTube webyo webityo chimanyo aliyo muwala oba muita DJ Chigozi na yewa amanyi nyo waliyo ne Nyondo Sisters ye Nyondo Sisters Nyondo Media Nyondo Media Nyondo Sisters waimbanga chi Nyondo Media na eja aliyo bana be Dubai bo mu butufu ebya social media babiri ko nyo na enga bano be bakafuru be bakabaka ba social media abana Uganda abali e Dubai bakomiye wo lugendo lwabwe nga wo lulaba we ruyo tambula mpola mpola Nabako miwa ne Uganda ndoza kati Calvin Kayanja jatu gamba kibandaye kubanga odo mali agade gatamula gakala ganti bana babiri baya ukanye bichi YouTube yacho sizeri nya era banaye naye nze ndoza ababiri bano betegera betegere byaddala Derrick Nemuna banaye kongzi mukomye oke Uganda simanyi obaka trip ka abasponsor babwe ngabagenda kuddayo oba Dubai bajinyukide byaddala ngabakomyeo wano babenga bakwataganya ekintu kyabwe atenga kisoboka kisobokera ddala kubakati ba influencer ba amanyi basobola funa obu contract wano mu Uganda ne baberanga babukuba kuba mpola mpola we batyo ne baberanga mu butufu yo manyi waliwo otono woli no tuka no gambo manyi kanzireka ndoza Derrick Nemuna baba zebaze mune bagamba bwenzire Uganda eyo kati ndi sita nsobola okufuna tusobola funa contract sezenja wulo nitubanga tubeerawo milioni nga meka milioni nga 5 sobolo zikola bane Uganda buli mwezi kati mba babiri mugamba naye katusayiningire dala ebintu mba mufunye management etufu kisobokera dala company weziri wane zagala okulanga zisaloni ziterekomu musobolo bakubirubodi kubanga bazimbye brandi yabwe bya dala bagizimbye ebagizimbide dala ngabano mu Uganda opportunity weziri era enaine yababalidde ndi mudeka yabaze bulungi nnyo kuba this is the right time okuddanga economy tenabana kugulwa kusayininga abantu bangi mujja kuddawo ngeno basayininga abantu so musobola okuddira ddala ne Uganda ne mufuuka brandi eyenjawulo nga muyiyize ebirala mpola akasente kasobola okubaawo Derrick Nemuna bakomyewe Uganda lyegulire lyensoo senario we tweyongerayo Ray P achalumia abalogo, achalumia abatesi, achalumia mwena abamwogerera. Ray P ne bawo, ebyalavu babitegedde. Naye baba osanga omukwano. Ray P ono teyali nnyo muntu wa bintu bino bya internet kwemola buli ssaawa obuki. Naye omusajja yajja mu time entuufu nga nono kennyini akyetaaga okiraba okuva lwe basisinkana ettaki ku lyato. Batu gamba tebasinkana kunyanyi basinkana kulyato ndozanga miezi ebiri emabega naye waliwo osisinkana omuntu n'ogamba ono gwe nalinda da omuwalanga gwe nga yeke nkufonye akotegede bambi nyenye bako kisoso kyobakedo titiritiritiritiriti omukwano gwabano nagwo gweko gwennyini omanyi olino sisinkana omuntu ya verao na mubare ipi ageno kodamchare me wakenzo wa epio bagera wa kumbe na ikatonda amutegekero muntu ndoza bwe yafuna bwe yafuna olonje nyo era cha balumya abalumya ate ngatuyongedde yo mukwano shiraga shumba na ye acha alumya abantu naye wanai katonda asobola kuwa talent ne katonda ya watalent shiraga shumba ya muwa talent yo kwagala Shiraga shumba engeri ye yagala mu God's plan. Nalisi subira ati asigazayo lavu yonna eyokuwa omuntu omulala. Naye mukwano muzibu oba mukwano mwangu omuntu ayagala abayagala. Shiraga shumba yagala God's plan neye bane tatu nayo. Nalowooza nti kebawukanye agenda kumala ebbanga nga agamba siri kubasajja mbavuddeko nkoze ntya. Wa! Mwana muwala alina lavu eri Eri obetya anibogebo mujukira aya manibogebo wobo solo yimba kakayimbo bamukulu no bamukulu ebyaddala who are you do you know me do you know what aya manibogebo akakayima wobo kayimba
ngoli kuda final chano oba mukuru ngokuli de dale songa ze gwango bozi tegera kati wali wa manyi aloke kwati na kubuyimbo bo kati ya hizo gamba na yenero tabanga gamba nje Penny how are you kubuza ko kubuza mnai obuyimba akaika imbo kamanyi Aisha Prosi Aisha Bate ani awo mulala DJ Famous kanaka imbo kamanyi deddala okamanyi deddala Olivia Nanyangi wandika wawo Olivia Nanyangi njagala mwebazemu akensuso ye muntu olunaku Olivia Nanyangi ne Rina Case be bantu buli lunaku abatasobola kubeera nga tebali ku final channel ekyo no kyamanyi kyamanyi nnyo banaye mbebaza ebyaddala mwebale nnyo mwebalire ddala embebaza ebyaddala ddala tebali na storage ba missinga Olivia Nanyangi ne Rina Case mwana muli baamanyi nnyo muli baddala muli baddala mbebaza nnyo ne tubadde kushira gashumba obukodyo bwa lavu alina bungi ate buli amufuna amutegeera naye beze njijukira kali akayimba ne kano ema mukayimba obwera ddala nga mutufu otulodde kayimba kagendanga obukazi obutono obulimu ekyama bannange nakakuteze nenkanyweza nze nenkayuya yuya obukazi obutono obulimu ekyama bannange ndowooza kakayimba ani ono Nachi nachi ngamba gwe nachi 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 Mwana yakuba hit ye wologa unyo kukuba hit ne gwe nono nachi nachi nono nachi nachi I know your guy Ricky man man Rick Harika kayimba awo bukazo obutono kakole mu remix Ricky man kubanga bavuyo ne shira gashuma na ye yogeza abantu obwa mama anyway katwe yongereyo Waliwa maulira gata ambulanga gala gashi. Segirinya. Embera jarimu. Sinonji na akamu. Segirinya. Embera jarimu. Amaulira gata ambulanga gala gala. Mbualibubi. Chaga no nyako. Chaga no nyaka ga maulira gali sensitive. Oino gawa yunga dalamu putufu. Gego na ye. Batu gamba segirinya. Embera tenaba kuterera. Omanyi. Obulamu buli nnyo mu kigere ndoza mwali muwuliddeko abantu be bagamba nti nno najjanjabira misuwa gy'ekigere biki bikiwe bityo nanyiganyiga ekigere n'owona ekigere yeringa senta y'emisuwa gyonna gyonna gye giva we gigukira awo mu kigere kate ekigere kirwadde kati kitegeeza segirinye mbeera ye sinnungi naye tujja kufuna updates ez'enjawulo okuva mu nsonda zennyini ezeesigika naye nga gali mbu ekigambibwa Mbeera tenatirira wiki wedde na kuwaka maulire nga balaga tino segirinyo yaddusibwako ne muddwalire mulago atero lunako olwaleero waliwo kigatto wafaga tuwadde na ngamba segirinya ne mbeera sinnungi era balabye kambi ule ensinga zeyuna eruzira ngera ne polisi nyingi nnyo naye sinnabika kasa n'ebyo ebyo bitambula nti segirinya tali kiria waliwo yabadambuza ku maulire gebu sabala nti wama wabaddeyo bomu amaulire gebu sabala Nago siga kakasa. Na yewe ngezeza koku nonyo. Manyo oliwa kubuza story. Bichi bichi. Tuwe update. Yosoka no gambo wae. Update yeno. Eri bichi. No no nyaku mikutu ejenja ulo. Olabe. Comment cheri yo. Sisanze yo comment. Choka choka chensanze. Ye peji yo mkulu lumbu ye. Ngira bula. Ndivu sabale yo wasovulo kubaya yo bomu. Ilanga tegeza bobi waini. Security ya mojinyuere zedara. Ndivu sabala kuwanulavu. Mojinyuere zedara. Mumbera zonna omukulu lumbu ye jona kuwadde dobozi nga yakomyewo yayogeddeko mu kusimu voice note mu simu nayogera era nga alaga bulungi nti ebintu akyabikiriki nga akambye obuma nabufunyewo ayogerera mu kodi kati ategana mawe na goje gava simanyi oba yentandika jayagaddo tandika mu kubawa one to one to check up naye nga gego Nago siga kakasa bulungi na ye Ilawe nabanga kakasiza njaga kuwa Anyway, Franka Walusimbi Franka Walusimbi wa NTV Na ye manaya Sanjo ya leta maulide Style eno jetulimu yoku nyumi ya maulide Sijia kubamu liyaza amanya Yatandikira ku Franka Walusimbi
Frank Walusimbi yajjawo ekyokusoma amawulire ng'asoma ebbayibuli. Ndi bannaye amawulire ga leero gakutuusibwako anyumya manyumye. Nga olaba da faino chano wenga nyumya. Era nja kukiattributinga ku mukulu Frank Walusimbi. Ndi ye, stairo ye yakunyumya amawulire tagasoma anyumya manyumye. Ye, stairo gye twafuna naffe okubeera nga. Manyize mpa credit where it's due. Frank Walusimbi yakyusa nnyo amawulire. Yagakyusa aganyumya era n'aganyumya ebinyuma. Aganyumya n'aganyumya ebinyuma. Ndowooza lunaku olwajjo yabadde mbaga ye ebifaananyi nabyo biri awo mbadde mu bimbuza Frank Walusimbi. Cheptegei naye yakoze omukolo gwe. Cheptegei yabangula emidaali mingi nnyo. Ndowooza emidaali gye gisingane gya kiprotiiki. Cheptegei oyo wangula emidaali. Misinde muna Uganda tukwatidde bendera mu kuwangula emidaali yakoze naye embaga ye ne Carol engineer mulamba gwe yafunye Cheptegei yoyo naye yavuddewo ndoza mulabye mboko z'abasajja zivuddewo ndoza kati emboko esigadde yedda zanero naye ali awo Frank Walusimbi abagenze Cheptegei agenze mboko kindale esigaddewo bannaye mboko ndoza nzisigadde kulujja Ale bigaba yakasajja kadoka karokwe muri sabanda. Ya anange sebo nino mudali. Mwamba gira nenfuno mudali. Kati wachi te mugamba ati no ndimboko. Anyway, nange nchali wawo kuluja simanyi. Nchali wo. Njiwo bya jasiti. Bya jasiti. Ah mama fina nayo nako olwa lero. Akoledde sekuitalewe embaga. Ile chikoza mawulire. Ye mama fino kubera nga obakubya kayimba kabugembe katonda yabadde mwene songa mama ze yabadde mwene songa katonda nga mama fina kuba amazina agamba katonda yenyini ne katrendinga nnyo nga bagamba saba samize obanna nyini basawo ba presidenti wabwe ngazinide ku luyimba lwa Yesu Mama fino busawo bwe siwe buno busawo bwo kubera ndi no musawo talina manyo mukamwa bannaye Asawo bedda nabo twabalabanga nga omusawo abeeranga omulema abeera talina mannyo mukamwa abeera awunya omukka ayambala mbugo. Sebuye mama fina musawo wa .com neiyo pulezidenti waabwe. Wa .com akayala akasiiga ka lipstick ne kaluma engoye ayambala ziriko. Obusawo bwe si bwe buli obusawo obw'okugamba nti empewo zireeta obwavu. Ndowooza era kyava akikuba awadde nno omukulu oyo bukadde 5 agende Dubai yeekulise. Yekuliseemu bannaye agambe bannaye. Ekintu kino tekibadde kyangu naye akiggusizza. Ndowooza sijja ssuka wano olunaku olwaleero. Nyongera bwongezi kujjukiza nti amawulire gano gonna gakutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited. Home Connect de Barrio Estate gye neesiga wano mu Uganda kyenva ngiranga. Home Connect Properties Uganda Limited mbeesiga ebintu byabwe birire giti. Oyagala poloti, oyagala nnyumba, oyagala kukubira pulaani ya nnyumba. Oyagala ku processing gira chapa cha takalio Home Connect Properties Uganda Limited basi angibwa Kampala Road Mabirizi level 7 bamune nasa na ku mastoa ejo kubasanga bakubira ku namba ze simu zente kawo wansi definitely robo bafuna ataka badikali wano obera kono ekitundu ku sente eze chintu cho oyagala plot ya milioni 15 ngo linake ekitundu olinake 10 olinako omwenda ichitegezo sasula kezo nono nyaziringa plot yo weri Yomanyi poloti ye yongere beyi buli lunaku. Kati wawasa sudeke chitunde beyi tajia kwe yongera. Oba watandise doku gula. Newo noka makaninde ziwele 15. Omwako guje bade ye 15. Fuke ya viringa. Tonda ziweza. Na ye katu wano. Poloti webaya 15. Webe twala yomwenda. Zisasuleko. Eja sigara ya 15. Kwa wawasa sudeko daka. Kabadinka bazigiride. Mugende ku Home Connect Properties. Uganda Limited. Wojo kufune ebintu ngevi. Ate kwa yakalo gende Dubai, baderi kinemu na bako miyo, na ego inzo kuwa yakalo gende Dubai, kukola, kulambola, hii, kwe kwa hati wanafi bata Urbanic Tours and Travel Agency, be kwa hati konyabo, bajia kufunida emirimu ewewe, bajia kulambuza, wanomu Uganda na emitala wa mayanja, bajia goba kubia visa vyo, ndo uza Muganda wange, Urbanic Tours and Travel Agency, basa angiwa gaba just opposite Galaxy FM, Ujo kubasa angao Urbanic Tours and Travel Agency. Kube namba za simu ezo, obengo sobola nawe okwata ganya ebyo. Vyo kulambule, vyo kulinye nyonye vyachi. Urbanic wakwata gana na vya kulinye nyonye. Sija suka wano na kuruwa lero nyongira wongezi kujukiza antino liku final channel. Andoza chemanyi mwevoza. Kamera eriwa ngaza nero tetumulaba. Tracy, kameramani wange DJ Tracy.
tali sitede bulungi tali sitede bulungi kubanga yafunye chekango naye ajja kuba atelede ndoza by Monday tujja kuba tutandikirawo wetu akoma. It is the final channel, be in the know. We out.